Gaga munyumira kati anyway, first of all congratulations omukulu Lwasa omugagga newankubadde bakuba akalulu ne lwategedde ensonga lwaki Lwasa bamukuba akalulu Lawrence oba tonafuna mukyala sooka wetegereza ebintu bino wammanga tunuuliranga nnyo ekigere ekyo namba emu ontegedewo nnyo tunuuliranga nnyo buno obulaba buno ne buno kasola banga kala zina ezitafaanaganira ng'omanya omukyala tajja kukola ontegedewo nnyo ekisemba tunuuliranga nnyo embeera ze n'empisa ekintu ekyokutaano ekikola kye tunuulira ekigere tunuulira buno obuntu buno kasola nolabanga nowaba mweru wanolabanga nawano weeru ng'omanya tafukamira tunuulira nnyo embeera ze n'empisa kati bino ebintu fe ab'e Masaka abasomoka Lwera okuli Lwasa n'abasigadde ebintu byetunuulira Lwasa yatuvuddeyo n'atubuulira lwaki ku mukyala Diana Nabatanzi n'omukyala Angel ani gwe yawasizza era lwaki yagenze n'akyala era nakasongola Luweero oshegedde lwaki yagenze Luweero n'atindiga n'atwala abayimbi abakabi n'atwala emmotoka Mark X ekika kya Mark X mpya kapyata n'agiwaayo ng'ate Nabatanzi yamugulira Prado yamukolera ne business zezino ensonga ze wammanga kandi okuviire ku ntono tuula wetegereze kabina ku ddongo maaso ku lutimbe am King Smith munnange Nabatanzi ono ekisooka talina mbeera z'abakyala Nabatanzi mulaba nnyo atambula ng'abasajja kale akwekikulu mukyali wange kati Nabatanzi ono akomawo ssaawa 5 za kiro tatokosa ttooke tafumba sire queen ekyokusatu Nabatanzi ono mbu empisa ze ekirala mu Nabatanzi ono Lwasa olwamusuubiza ennyumba Nabatanzi natandika ogibanja ng'eyakola ki eyagimuteresa era mu n'emmotoka eyo gimugulira Lwasa yali alaba nga tomanya ayinza okubeerawo embeera ne Nabatanzi ekisooka tayagala kuzaala tayagala kufumba akomawo kiro ssaawa 5 nagamba omuntu oba okuteekamu akasente olina okuteekawo kembeera oshegedde oteekawo kembeera n'ogamba okke kati bebi kingulidde ebimuli naye kankigulire Lawrence amasibe tukola ne mukyala wange mugulire ebimuli nangulire wali kibi oshegedde embeera nebanga etambula oshegera ne Nabatanzi ye mbuno badde bamuinvestingamu nga yeetazza mbu atuuka n'omuguza engoye kyokka nga bizinesi yagitandika Nabatanzi ati siwandimuwaddeyo omusajja akasaati kamu naye kandibadde nga kano naererakawo manyi investment nekola ki nekomawo Lwasa yayogedde ebigambo n'agamba era ekimu ku byampakusiza ogenda okufuna oli omukyala because mbuno Nabatanzi yagaana okuzaala nga tateekawo mbeera kyokka nga bamuteekamu akasente kati oli Angel kyeyakoze n'ateekawo embeera wataddewo embeera Lwasa n'agamba okusinga okuswala kangende nkyale naye nagenze otunulamu nange nga bw'oteeka eno Nabatanzi n'oteeka eno Angel ngolabye ddala amaaso Lawrence amagaliwa siku Angel no side eno ngolaba kaminzani kalina engeri kazitowerewa Angel kisooka kawala kalungi kali brown tekalina botunya boti buno kali stede oshegedde n'eriiso kalina kwanataza alina n'eriiso kalina figa ne figa kale figa ogenda okulanga olina tunake wa Nabatanzi eno ogenda okulanga Nabatanzi yakulamu bwati wano kwegamba ate Angel eno alimuka kwegamba ngembeera Kambalage Lwasa sina gatunantuza mu bigambo Kambalage Lwasa n'ensonga ze yawadde lwaki teyavuddeyo kulaba munakuba Nabatanzi ekirala ne batogera Nabatanzi emaze okuba nga akomawo mu ggwanga Uganda yabadde agenze ku wali Dubai naye mpulira mbu trip eno eyamututte Dubai eyagisasulidde Lwasa era yamugambye agende eyo era Nabatanzi talina kyayogera kuba naye bamusuubiza eno agamba ebyo si bya bufumbo kangende empasi eno gwegendako e Dubai tokyakanya omukolo naye alina TV presenter gwe yalumbye kyali wange Zato Lwasa yagambye bulijjo omwesibako si bigambo byange era kyebambyogera ntunula eri Lwasa yagambye mbu omwesibako naye tolinaawo waaka kegamba katika eno katugende wa Lwasa Lawrence banatuuza mu bigambo katugende wa Lwasa tumaye tukomewo tugenda mu maaso namoya malamanyo my name is One the King himself nagamba banaffe tukolera studios za Facebook the beautiful studios bazita Celeb Jazz Studios wali enankolabye ku Prime Tower ate nga bali ku D04 bekwate enamba 07020104125 oba 07077702340 05 02-34 nkola ne mwana mulenzi Lawrence katukwatagana olunaku olw'enkya. My name is One the King himself. I love you. Yes, sebo. Mwebali mikulu. Nagimaliriza. So kati wano oli mu kujaguza ki tukusangidde akatoke kako kabole. Njaguza kuwasa.
akuwasa enjo wamututte da enjo ono era gye yagiddemu nga yagidde ku sipiidi ya kizungiza abantu bali tebamusuubira bwe mulowooza ate bwe nali mufuna nandibadde mbatuukirira ne mbagamba abantu basa bamanyira inaapu yo nga bajja bagamba nti desire bamutegeera ne bamanya ono ani guninagi yabirimu naye ebyo byagambo byammwe mubyogera so enjo ki ekyamuleetedde abantu okubeera nti babakubye surprise nga tebamumanyi yanti tali mu bintu byammwe ebyo omukazi marriage material mukazi marriage material bikkako kino nkyanguye yangu mulina olugambo lungi nali siyinza mulaga muntu yenna nga mujja kumbuulira ebibi bye ate saabimanya nali njagala muntu nga nsanyudde mwetegeerere nze kennyini nga sibuuzizza gwe nti mbuulire omuwala ono ali atya ne mwetegereza ne mukkuta ensonga lwaki emikolo gyagenze mu maaso we bali kuwumya luweero wagabiddeyo n'emmotoka bannaluweero n'obaleka mu mbeera ey'okuwuuma nagabye bitono badde njala gaba ebintu bingi nga omukolo gwabadde gwennaku nga bbiri simanyi nakumanya gwandibadde nga gwa wiiki nga tuli okwo kiki obuntu teyeebuze nti guno omukolo walibanga ogukoledde mu busungu olw'ebyo bibadde bijja bitambula obusungu bwabaddemu naye ate omukolo saagukoze lwa busungu naye nga wabaddewo obusungu obutonotono kubanga twebuuza enjo ono gwe bakalabye ebbanga ttono ki ekimutwala ku ddaala erifuna emmotoka ebyo birabo nze ntera okugaba ssebo ndi musajja mugabi emmotoka zakufuukira ti ndi mugabi ngaba ssente ngaba emmotoka ngaba biki ngaba naye nga wenyini ku mukolo wasuubiza enjo nti wakunyiiza oli wakwongera owasa mukulu ekintu kino ekyokuwasa tooki nja kuba nkimazeemu supu si bwe kiri njagala mirembe nze nganze njagala ssanyu kulya sente wazikola wakimala tusale mpolampola twagalize enjo obufumbo obulungi nga tusala ku sayidi eno ey'omwana muwala Diana Nabatanzi abantu basinga bonna abamu beekubiddeko ku sayidi ye bagamba ate si eyalifunye ebirungi ye embaga ki ekyagala Diana Nabatanzi talina kyabadde annyongerako mbaga lemaze mwena oba nze ndaba obubinga ebintu byannema okuyiga simanyi naye abadde tannyongerako mu mbeera eyo n'omukolera bizinesi n'omugulira n'emmotoka atakwongerako ekyo kyatteeka abasajja batonda nga tulina okuwa okugaba kati omukazi oba akuyisa bubi oba bulungi olina omuwa ekikulu kasitaabaawo nga okakasa nti omwagala olina okumuwa kati gwe kyogamba boddayo eka omukyala nga teyakufumbidde emmere ng'ate emmere eyo yabaddewo wagiguzewe n'atagifumba n'ojja n'osula enjala ku makya tomuwa byayagala ng'ovaawo era omugandi naye mwakoze bubi temwampadde kyakulya naye ki kyemwagala n'obawa notambula n'ogenda kiki Diana kyatakoze mu bbanga lyemusisinkanye kwegava kitwewuunyisa omusajja ngaokoze ebintu eri mwana muwala oyo Diana ebbanga lyetulabaganye lyo bbanka lyenkana litya tuli mu myaka nno okugeza ng'emeka ng'ena 5 emyaka giba mingi okwetegeera zeze emmotoka z'obadde ogaba okutetegeera ko nali mutegedde naye mwegyo emyaka talina kabonero konna konna kandaze nti tujja kubeerawo emyaka emirala 5
akabonero nga kikayinza okuba nga akulaga kwegamba kiba ekyokuyiga gyendi kiki enyinza olabirako nemanya nti ono njabeera naye emyaka emirala 5 bw'oba n'omukazi nga tonnamanya tonnagenda nawaabwe enjoka ne zimuluma nga tonnagenda waabwe oluyogedde mu kyokubaagala okugendayo nga olina obusobozi obugendayo naye enjoka ne zimuluma nga zimulumira kitayagala ogendeyo ati kakati gwokisse kitayagala ogendeyo ate enjoka zimulumira ki oyinza beera naye kubanga abakazi bebatuma nti kyaliewaffe webale tewaba waakoono so omukyalo ono weyagalako omukolera kino kyetwalabye kubanga kambyogere nga nze bwembiraba obanga bwembimanyi nawe obiraba bwe tubeera mu bino ebyokwagalana n'ofuna olubuto luba lwa myezi 9 omuntu atasobola kutegeka kugenda waabo wa mukyala mu myezi 9 aba talisobola kintu kyonna si kyekyo kati nange nalinda ekyo ndabe nemmala nenjatula kati enjo nasazewo obusazi nga nekyo tekinnaba neŋŋamba kati kankyuse puroguramu bwe binaba binsaze binsale lumu webale kitegeera ekyo mumbeera neyokukolagana wabeerawo moment eyo okwetera okugamba nti ebirowoozo bikyuka kyekyo ddala ekikwetera okukyusa endowooza yo n'ogamba kanjijje ku mwana muwala ono nkole ebirala ne enji ajje mu kifaananyi nebyogedde wabeerawo moment eyo mu bulamu wabeerawo okwambuka n'okukkirira ebisoomooza biba bingi nnyo naye wabeerawo eyo embeera ekusikiriza n'ogamba nti katukite emyaka 5 mba sikitya tolaba ngamba musiru emyaka 5 babalabalamu embeera ya covid yeyaleese ebizibu ng'omugalo guzze soka ombuulire covid abakazi tompemuza ku tv ate omugalo we lwajja bizinesi ezimu zaawumulamu kati amabbala tavanikiki tekola kati awo ndowooza nina bizinesi emu naye atisiti obudde bwo bwokolamu kati ne mu mugalo ndi mu transport oyo gwe mulaba ye manager wange owa transport sebo emirimu gyali giyimiridde mubala temukola kikyoyogerako sikola mulimu gumu na kampuni yange ya Transequator Miners ebadde ekola lwasa events ebimu byayimirira ebimu ne bisigala nga bitambula ekyo tekiina kyekyankosa mu mbeera eno nga bino byonna weebiri netutumbya n'ebyo byetulabye byokozeeko ebirabwako n'ebitalabwako zino loosi ogenda zikolera ki kwebyo byezooteeka mwana muwala ono sirina loosi ebintu bibadde omuwanga si bya bulijjo anti gwanaafuna ayongereza okwo sebo gwanaafuna ayongereza okwo ogulira omuntu emmotoka si kya bulijjo motoka ki tomanyi motoka gyavuga njimanyi nani kyembadde ni mukwebuuza olaba y'amaanyi nnyo omwana nga yajja n'agipaakinga wali ffenna ne tugwa eddalu nagimugulira mukozi wa mawulire nagimugulira walagala mwawula ku ffe banna abakola mu mulimu ebyo nga tannayewukana alina kye yali alina okusooka okukola nange kiŋŋumye enziremu amaanyi byagaana nze yogera ekintu ekyo omwana we kyeyagaana okukola nakigogedde wano nenkugagwe bw'ova ewaka n'oddayo omukyala n'akugamba nti enjoka zinnumirira bw'oteebereza kyali toddamu amaanyi n'olowooza nti eriyo essuubi mu maaso eyo webali etiri kantu muganda mu byemmotoka bino ze ndaba ogaba emmotoka n'olwasembeyo wagabye n'ebizimba ogaba
nga bassebo nga kyetaagisiza ono abadde yeetagisibwa yali yatuuka ku ddaala eriweerwa ekizimbe tugambe nakyali naye ekizimbe mbadde nakoma twakoma kwono mbadde nakoma nga siyinza kutuuka awo ate so muzeeyi emasaka eyo waliyo omukyala naye alina ensonga ze tosobola kuva mu bbanga nga oli mumativu mu buli kimu n'owasa wabaawo ensonga naye ezo engeri gye tuli nti tukyali ffenna sijja kwogera ku mukazi wange kintu kyonna era interview eno bw'eba eri ku birala ku gwe nawasizza ne gwe naleseewo nja genda nayo mu maaso naye ya mukyala wange sijja gikola kuba gyali era ayinza okuba nga n'obubaka bw'okuyozaza yabwadde ddala muzeeyi ekintu kya lisiti eno gye bakuteekako kyenjagala nga tumaliriza ne bajja ne batugamba nti Zahara Toto naye twala eri naawe ate twalewa muzeeyi abaana bagattagatta ebifaananyi nti Zahara Toto naye yayitako mu lisiti yali mukwano gwange nga jakkiraabo ne twogera n'akola n'obwemusi nera muzeeyi batandika batyo ne bafuuka ensonga eno oyo teyafuuka era talifuuka kyekyalemesa Zahara Toto okufuuka omu ku bakazi simwagala naye olusi bino batugamba nti ate ye yeesindika abasajja ye yeerumbira tatyalumba yeyagezaako okulumbamu kulaba nti naawe akuteeka omu ku lisiti Zahara Toto akola ku TV saagala mwogerako mumuleke wininwagi ono byali bitya nti olw'okuba afaananamuko Desire biganye ogwe nti wininwagi kaabuli nedda ssebo wininwagi ye mukwatagana mukira mwakoma ku leva ki tewali kitwakola naye nga wali omusinkanyeko nali njogeddeko naye naye siina kye nali mugamba lwakyoyagala nnyo abakyala abeeru boosi wange kankikubuuzeemu ekyo Desire yali mweru yali muddugavu ng'alina ekitone lwaki ekitone kyamutunda ojja kuwemula nno ku TV nze zijjukira nti buli yayogera ku Desire ng'agamba kitone ndowooza neŋŋamba nti kyakati ekyamutunda naye bano abakyala bano kala zokka zokka nalabye enjo yekka nga ddala malayika enjo ye mubutuufu enjo malayika ejjudde enneema eri awo siina buzibu buweereza enjo obubaka bwalaavu nga tumaliriza wakati tuli mu biseera byammwe enjo bano abasajja byeboogera biveeko nkwagala nnyo njagala ofumbe tewali buzibu buweereza omukyala goyinza okuba nga yali azzeeko mu bulamu bwo n'abuzanyisa n'atakola kyalina kubanga akola biki byayinza okuba nga era yasubwa mugambiremu eri kamera naye gwe ekyo kibuuzo nga kizibu abantu bazze bajja mu bulamu bwo obulamu obulimu okweyagala weekutu akati bamubuzeemukko katono obutakuzayo nnyo mabega kyogamba nti Diana sente z'abadde akozesa mu bulamu bwe ng'ali naawe ze yali akozesa nga tannakufuna ekyusa obulamu bwakyukira ddala naye kabadde asula mu apartment motoka avuga ya bbeeyi niyo amafuta agateganika ekiri masaka Kampala boda to boda yes mani ennyonyi gozi sasula z'abadde agendanga nze mbadde nga nzisasula ssente so kati bubaka kiboomuwa akiikirire banne Diana Nabatanzi nsaba nkubuulire nti mu kuzanyisa abasajja ku makunzi abasajja baba n'ebigendererwa byabwe laavu etaliimu nkulaakulana tebagyetaaga ate naddala nga si bayaaye baba bali siriyasi omusajja gwonaaba ofunye oba gwoyina kati tomuzanyisa naye ajja kgenda nganze tweyaziza nnyo omugagga Lwasa bw'atyo ali mu kujaguza era tumuyozaayoza olw'embeera